Yafunye obutakkaanya n'omukyala omu. Omukyala ono kigambibwa owowaka. Si owaka, si owaka, oba muyita omuwala. Yafunye Kati obuzibu yafunye yabufunira mukyala obuzibu ki? N'omuwala omu. Ah, omuwala ono Girlfriend nekolera si girlfriend. Akiramu yabadde ava side z'emunyonyo. Mpulira. Kigambibwa mbu ngadda omanyi asobola okusala maroodi awo. Kati ng'akomawo ali mu mmotoka ye, ne wabaawo omuwala amusaba ku lifuti, n'amuwa lifuti. Omuwala amuwa lifuti, bajja ne bako batuukako enzikiziganya yaabwe ey'ekintu kikulu. Nti mpayo 50,000. Ne bisobagana. Ate abawala abo kati bayitirivu ne ku buli luguudo, era bwogamba kusala malodi siwakana. Mpulira fumita emboozi. Kakati batuuka baako bye bakkiriziganya nga ebyabwe eby'abantu abakulu, okubaako akaseera ak'enjawulo ke babeeramu. Pewo si yenyingi ennaku zino. Okitegeera? Kakati batuuka, oli abakozi agamba, "Njagala zino, woba oyita nga tukola ki, nga tutambula bulungi nnyo." Mbu akiramu nga atamba nga siina ssente. Komuwala tojja Bamaze okulabagana ng'abantu, wake up call. Nga tebanagenda mu wake up call, nga tebanatuukayo. Kuba nebadde ayagala kagwirawo. Otyo. Kati mukagwirawo kagaana, akiramu aganze siina. Genda. Sirina. Omuwala Yekengera nti yandibanga abadde amurecordinga omuwala. Kati mukwekengera nti abadde amurecordinga, amugaa nti kandibabe essimu eyo kuba nti sigikuwa. Awo mbu nga yajja ejambiya, omuwala agenda ku poliisi. Jambia mu motoka. Babadde batuusa awaka ng'omuwala yagenze ku poliisi. Ati Nga ojo okumpi. Omuwala yagenze ku poliisi aloopa omusango gwakira omugira ejambiya. Aloopa gwaki? Gwa butamusasula gwa jambiya? Omugira ejambiya ng'aganye okumusasula. Allahu akbar. Akiramu olunaku lweggulo poliisi yabasibye munoonya annyonnyola ki ekituufu ekiriwo, ki ekyabatabudde. Akiramu leero agenze ku poliisi nga naye alina ensonga ezze agenze okulopa omuwala ono nti ye mu kujja ejambiya yabadde amwekengedde nti ayagala mubbako mmotoka. Obitegedde? Naye kaakati Kakati ku poliisi nga babagamba nti bino bya kintu kikulu. Muteese. Muteese. Omuwala nga sooka agamba nti nziyagala obukadde obu Mama nya busatu. Akiramu nga Yamulabe na ku wake up call atayagala bukadde. Busatu. Akiramu nti sibulina. Yamulabe yali tamusaba bukadde Nze nga 10. Simon na version ndala. Akiramu nga sibulina. Katuwulire matti. Obusatu we bwaganye, amini, obusatu oluganye. Ng'asala. Abadde akyemamaaza mamaaza, omwana ayongera kunjaga 7. Katonda wange. Kakati akiramu gaga nti ah, obusatu kambunoonye. Abaako baatuma mikwano gye baleete ssente ono bakole ki, aveeyo ku poliisi. Ye omukyala Zingira esaawa 12, abagenza okuleeta ssente balabikako. Awo wakusulayo. Ko omuwala nti njagala kati 10. Omuwala alina ekigendererwa. Era akiramu Kubanga agamba si wa ku kkubo, atubuulire mwazima akiramu omuwala mbu yamujeewa. Mbu omuwala Omuwala oyo w'oku kkubo babeera balayise ebiri mbu alimu omunene. Yamulabye atya? Mbu alimu omunene, era mbu wedde amugamba nti Ye kati gonzanyisa Hajjati naye. waffe yabiwuliddeko. Badde bageza okulaba nti Hajja tategera bintu bino. Ate kati biri ku mpewo, tubitaddeko. Naye kati obuzibu bwonna bwonna Akati kagenda lema akiramu omunene mu kibuga. Ah, Version ye egamba eti. Okusinziira ku nze, ku maalo ga Kuramu alina okuba nga alina kyaggusa. Kasa ayambala ekkooti eri ya purple. Alina kyaggusa muga Katonda mugulu, either nga alina be